Sabiti eno yonna omukulembeze w'ekibiina kya Nuupu Lwebali Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine agimazeeko ng'atalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga waggulawo woofiisi za Nuupu empya okwetooloola eggwanga. Wabula obutafaanagana ko n'ebiseera ebiyise ab'ebyokulinda we beenyoleranga n'ab'oluvuganya gavumenti bwe baalinga bagezaako okubuuzanga ku bawagizi baabwe. Wabula ku mulundi guno newankubadde kagwako ng'emisana ka kirotabulamu, Bobi Wine ab'ebyokulinda bamuwadde ekyanya w'amali bukyawe ensujju ne batataataaganya ntambula ze ekireese ebibuuzo bingi mu bazzi bagoberera ebyobufuzi. Omubaka wa Naka wa Eastinga naye munna Nuupu Ronald Nsubuga bali mwezo agambye nti akalembereza akaliwo kavudde ku kibiina kino okuwabira abamu ku bakungu mu gavumenti mu kkooti y'ensi yonna. Commission 1 ne batukuba ndi ne owekitiibwa Bobi Wine ne Joel Ssenyonyi nange mbawerekeddeko n'abalala ne batukubira ku kitongole kyabwe nga tutudde kuwaaba ku nsonga zezimu nini batukubira owaabwe wennyini. Kakati ne weesanga nti tuzze tubonaabona ne tugamba nti nedda katufayiringe court amin case mu kkooti y'ensi yonna era neetwalibwayo ne receivingibwa. Bali mweza agamba nti mu kkooti y'ensi yonna baatwalayo abakungu ba gavumenti abasoba 20 nga n'omukulembeze eggwanga mwe mutwalidde ne babagatyako n'abajulizi abasoba mu 12 kale nga gavumenti baagisaako akazitaaka amaanyi. Nga twatwala ba witnesses 215 nga twawaabira abantu abasukka 26 era waliyo abamu abaavaayo ne bawa obujulizi bo ne beeragana okwera nga kakwenza avaayo, Kigundu yavaayo, Matovu yavaayo, bonna ne balaga engeri gye baabatulugunyamba n'abanafu abalala ne tugamba nti nedda katukuuma identity yaabwe naye nga muno mu ggwanga mwebali n'abamu badduka ensi. Kakati ekyo kubanga twawaabira mwami Museveni ne mutabani we nga be bamu kubenyigira mu kutulugunya n'okutta abantu abo kale nno ne kiba nti bali ku bunkenke. Wabula bali mwezo agamba nti baziba tulugunyizibwa nga n'abamu ku bannaabwe bafa mu nfereko ebibuuzo bakitawe nga tewali ayamba. Bali mwezo agamba nti emivuyo egize gyeyolekera mu kulonda omuli n'abamu okubba obululu nga 30 ng'enseeraba kyabawaliriza okutandika okuvumirira okulonda kwa Uganda nga okutaliimu nsa kati ng'ebyobutalinnyaggere mu ntambula za Bobi Wine gavumenti egezaako okulongoosa kifaananyi kyayo ku maapu y'ensi yonna. Kulonda kati kuba tekukyalina nsa ng'otunda yegyali ekayunga kunakwedde balangira bulangirizi omuntu eyali owokusatu ontegera bw'otunuulira ebyali esoroti balangira bulangirizi omuntu eyali tawangudde w'otunuulira ebyali badde bukadeya ne batuuka n'okukwata ne bawamba chiamani. Kyokka bano bagamba nti olanamungi w'omuntu eyiwa ku makubo okulaba Kyagulanyi kyongedde akatengo mu be bavuganya nabo. Tulaba Bobi Wine watambula bulungi nnyo n'akola campaign ekyo kyekikolaki kyekigenda mu maaso. Agamba nti si bamativu obanga ddala baakuliira ku kakeeka kubanga amasannyalaze Bobi Wine galina ganditanula abakulu mu b'ebyokwerinda ne batandika okubawuttula emiggo. Kyetusuubira olw'okuba nti balaba obuganzo obw'amaanyi kibooko zinaatera okuvaayo ekyo nakyo nkirengera. Kinajjukirwa ku ntandikwa ssabbiiti eno poliisi yavaayo n'erabula omukulembeze wa Nuupu Lwebali Kyagulanyi Ssentamu abeere mwegendereza ng'amayuga ayita ku lutindo obutamenya mateeka agafuga enkuŋŋaana. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.